Wali wale watasa no pasa kutusinga penyo watasa baby is a silly kwekana na wewe ngeni sosika zanimo silly kwekana baby let's go kupona karibu emala sana na kula bayo na monala sana kwa baba Celebrate
Oyo mukazi gw'osala wale. Listen. Oyo mukazi gw'osala waleero. Oyo mukazi gw'osala wabalala bagikoona. Oyo gw'osala waleero bamutegula. Ngamba gw'osala waleero bagitegula. Mama, abakyala kalundu kaliwa. Pull it down. Buli mukyala ali wano gamba omusajja akuli okumpi. Gy'osala waleero bagikoona. Oye, omukazi gw'osala waleero bagikoona. Tugende maso. Mukono nati. Let's go, now step action. Bachari bange baliwa. Bachari bange baliwa mukono. Best friend wange aliwa. Buli chari wange zaburi yako. Asekona. Kala wote tugende bachari bange baliwa. Ono funya kingisaha musoko mupe owai nyamba kingisaha mjwana funya kingisaha wafao nako tugende oni wadala nyombe best friend wange oni wadala best friend oni wadala best friend wange oni wadala best friend wange oni wadala wale watasa no paze kutusinga penyo watasa baby is a silly kwekana nawe mangeri so sigazani mo silly kwekana baby. Let's go. Kupona kalulu kaliwa emala sagala nakula bayo namonala chana kwewa kama ubimala best friend wange oni watala best friend wange kona watala nyonya best friend wange oni watala best friend wange kona
no. Thank you so much, Munyambeko. Wow. Toyongereyo. Tugere machimani. Aina basingo nyola. Anange muzadde mwebale nnyo. Let's go. Come on. Let's go. Yabisabo bizene muleka. Yasumandira zene muzako. Kumbe kati wabulamu buo chaguliwa na yate nikukoni nini Ulekoyo fala wasimatuka exi Wabula wasimatuka exi Nakuma kusimatuka Wabula wasimatuka exi Wasimatuka exi Nakuma kusimatuka Ya ula ko katono Muchimu chitono Omukwano gwe mutono buli kimu kitono ebintu bitono Omukwano gwe mutono sente ntono wallet ntono embuyo tugende wabona wasimatukayo Nakuba kusimatuka wasimatukayo wabona wasimatuka wabona wasimatuka Hey!
Fanana, I love the way you love me, baby. I love the way you take me. I love the way you love. More fire, come here, more fire. Come here, more fire. More fire. Amanya gange nze Nsuuga Mustafa nkola ne Alihira Holdings. Kakati nannyini nnyumba eno yeesiimye nnyo lwansonga nti eno biodigester era emigaso gyayo egigirimu gyagenda ofuna. Ekisooka tagenda keera lunaku agambe nti bannange septic yajjudde nti nno ajjaleeta ekimotoka ate kimuggyako ssente ng'olwedde yagizimba. So biodigester tegenda keera ku makya nti ejjudde. So nawe nkityo ogwo mugaso gwe gusinga kubanga eri gundi yaffe twagikolanga naye ate era still ng'ejja n'ekulya lwansonga nti ebeera etuuka n'ejjula, so etuuka ng'esigala ekulya wadde nga ate wagiteekamu ssenteyo nnyingi. Ekyokulala nti beauty ye egenda vaayo eya compound nti nno pavers zigenda kuva eri engulu yonna gye mulengera paka eno amazzi era gagenda draininga gano ag'enkuba nga gagenda mu kaala akali ebbala awo nti nno beauty y'olujja egenda vaayo bulungi nnyo. Newe manjagala simbawo muddo kisoboka. N'oba oyagala simbawo muddo ogwo kubanga kati singa owa kamera waffe akulaga nti nno system ogira nti eri wansi fuuti 2 kweno level kwe tuyimiridde wansi fuuti nga 2. So omuddo kakube guyina emirandira gitya guba gujja mmera. Yes, bannange tetukolera bagagga bokka ate era tetusijja bayita baavu omuntu wa wansi omufuna mpola ffenna gye tuggwa nange ndi mufuna mpola. So sikolera bantu sina kika kye ngamba mbuno nno nkolera baneeno wabula buli omu nga bwozze bwe tukola ki bwe tukwata. Kati Alihira Holdings Uganda Limited tusangibwa Kamoocha, Prince Charles Drive, Plot 45. Kamoocha we wali offices zaffe. Tuyina namba z'amasimu
esooka ya Airtel 07017669992 neya MTN 0789224230. Abasinga batumanyira mu biodigester kuba bwe tuvudde ennyo mu kamera naye nga baklanti baffe abapya n'abakadde bagenze bakitegeera nti no ne general construction yenna mwetuli.